Omu ku baana b'awaka ow'emyaka 9 ye yazudde ebbujje lino oluvannyuma lw'okuwulira nga likabira mu Kabuyonjo. Yatemeza ku balirwana nga bw'awulira omwana akabira wansi mu kinnya era nabo kwe kuyita poliisi. Kyokka poliisi bwe yatuuse netegeeza nti kapa ye yabadde ekabira mu Kabuyonjo era ne baddayo. Basole bayita poliisi ogwasoose nga takitwala nga kikulu ne baddayo kati wano kusaba ebuga kitundu oli agenze n'afuga nawulira akaana nkakaaba kati awo ne batandika okukola ki okukeberayo mpolampola mutoyi waasikula akaana kabaddeyo. Tasobola kusuula mwana mutoyi waatyo, yandi mutuwadde ffe. Abatuuze tibamatidde na nsalo ya poliisi era kwe kuddayo ne bagiyita nate olwo kwe kusima Kabuyonjo ne bakkayo era omwana ne bamuggyayo nga mulamu. Zabadde ziweze essaawa 2:15 ez'ekiro. Balagidde mama wa Munazi era mangu ddala n'atwalibwa mu ddwaliro kyokka nga ye mama w'omwana akyakumirwa ku poliisi. Twatuseewo ne bagamba mupusi ne tuvaawo katakadde munakanedde mwana. Tuli bazadde b'ensi, ekyo ekikolwa kyakoze kibi, tukivumira nga nze nzamanya nze Jennifer Entebe Kiwafu. Ate tebamusibire ddala tebamuta n'abala bagire kuoyo kuba omwana ono gwasse tamanyi oba yeyali mutaasizza okuva mbwa hausigalo bw'alimu. Mukazi mukulu abonyaabonye ebbanga ddene, omwana ono yeyali mulemi okulabirira. Kigambibwa nti yayono wanzala nnya era ng'ono abadde mwana wa kutaano kyokka nga bulijjo abadde yeegaana okubeera n'olubuto.